ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد تمتلز الله سبحانه وتعالى yatuwa kino ekyengera eky'okumusinza nga kyekyengera ekisinga byonna Allah kyawa abaddu be akiwa abo baayagala Allah jalla jalaaluhu bino bisigadde abiwa bonna baayagala ne baatayagala tumwegayira Allah akitukuumire tumusisinkane nga tukirina tujja kuba twesiimye ffenna ab'ebitiibwa etumwegayirira so okusaasira n'emirembe kuwekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama eyamala obulamu bwe bwonna ng'alaga abantu Allah waabwe daawa ye yonna awo we yali kujjukiza abantu nti twakola endagaano ey'okusinza Allah ne bw'oba togijjukira yo twagikola era Allah atuma ababaka abo batujjukize endagaano eri Allah gye yatubuuza alastu birabbikum si yenza omulezi wammwe ubudu rabbakum musinze omulezi wammwe Allah bw'aba ayogera okusinza aleeta nnyo erinnya lye eryo ery'obulezi yalera anti kikwasa ensonyi akulera n'akuwa buli kimu ate n'omuleka n'osinza ebirala nga w'olaba mu mbeera z'abantu oli bw'aba alina byakukoledde ofunamu ensonyi wendi oyo yankolera kino ne kino n'alyeyisiza bwe ntyo waali kati Allah aleeta eryo erinnya kulabula basamize nabashiriko ubudu rabbakum musinze omulezi wammwe mu ndagaano eri yababuuza alastu birabbikum anti oli alaba byalya byanywa buli kyonna kyakozesa kuno ku nsi ensozi nnyini byo yaani ye Allah ye mulezi waffe ye mulezi waffe ezo aya ziringa ezirabula abashiriku nti Allah abaleera abakolera buli kimu mumuleka ate ne mugenda eri lubaale atalina kyabakolera atalina kyali talina naye kyasobola kwekolera lubaale ate abakolera buli kimu ne mumuleka Allah tabaraka wa ta'ala katwakola endagaano eyo nga tetunnaba na kujja kuno ku nsi ffenna ne tumukakasa nti gwe gwe tugenda osinza gwe mulezi waffe Allah atuma ababaka baddemu batujjukize endagaano eyo ey'amazima gye twakola tutuuke mu maaso ge nga tetulina kye tugenda kwekwasa kuba eri ayinza okugamba sigijjukira ne nga yo twagikola naye nga bw'omanyi abaddu bwe beerabira ng'oli bw'ayinza okwerabira tajjukira nga maama wa muzaala obayinza okubuuza ojjukira nga maama wa kuzaala lunaku lwe yakuzaala ng'ekituufu ye yakuzaala era bw'omwegaana abantu bonna bayinza okwewuunya ne bagayi ekisajja kino
mukadde yakizaala n'akiweeka n'akola amwegaanye mu lujjudde naye ng'ayinza okuba ekituufu tajjukira nga maama wamuzaala n'ekyo tekijjaawo kuba nti yeyamuzaala naffe tekijjaawo kuba nti twakola endagaano eyo ey'okuba nti yekka gwe tugenda okusinza era yenna aligivaako endagaano ya tawhid Allah agenda kumubonereza Allah asaasira naye tagenda kubasaasira abashiriko tuli mu kitabo ekiyitibwa Fadhlul Islam ekya Imam Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ahadithi ze twalaba zaali zaabo nabbi baagenda okugoba nga bamaze omutegeeza kyabwe wabaleka ku ddiini nga bwe wagisomesa ennungi nga buli kimu okiggyeeyo bo ne bongeramu ne bakola ebyabwe nabbi agenda kubagoba abagambe suhqan suhqan ay bu'dan mugende wala liman baddala bahdi abakyusa nga mmaze okuvaawo kitegeeza abaagala okuwona balina kuba ku ekyo kye yaliko ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin alayhi ssalaatu wassalaamu olwo hadithi yali esigaddeyo ku nsonga eyo hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal fa aquulu kama qaala al-abdu ssaalih nabbi agenda kugamba ng'omuddu omulongoofu bwe yagamba nabbi wa Allah Isa Allah agenda kumubuuza kuba ne bannabbi bagenda buuzibwa yauma al qiyama onaku siri wa kuzanya bwe banaamubuuza kwaba abaamusitula agenda kuba waayabagambe wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim alimba julirako nti bakoze kino ne kino ebbanga lye nnali nga nkyali mulamu nga ndi mubo falamma tawaffaitani bwe nava mu nsi n'onzijja mu bulamu bw'ensi Allah kunta anta arraqiba alayhim gwe wali obanondoola gwe wamanya bye baakola nze saaliwo naleka mbalaze nti nze ndi muddu inni abdullah Allah gwe omanyi bwe navaawo baakola biki wa anta ala kulli shay'in shahid gw'ojulira ku buli kimu kyonna kye baakola hadithi eno eraga ne nabbi Muhammad bw'agenda okuwaayo abaazuula mu ddiini agenda kugamba Allah nze najulira basahaba nabasomesa eddiini nga bw'ogyagala sunna nakkaatiriza buli khutba n'asula eddoboozi ng'abalaga Allah kyayagala buli khutba n'abalaga wa kullu bid'atin dalala buli khutba ye ka'annahu munziru jaish ng'ali ng'aduumira ejje n'abaleka ku nkole ye nnungi kati bano bwe yavaawo ne bakola ebyabwe nabbi agenda kubawaayo nga nabbi Isa bw'agenda okuwaayo abo abashiriko abamusinza ng'ate yabagamba nga nze ndi muddu ne nabbi agenda waayo abaazuula mu ddiini age nti abo Allah gw'omanyi bye baakola bwe navaawo naleka mbasomesezza bwe balina okukola saabalagira kuteekawo madda ga mbogo mauledi buruda emikolo egyo egy'enjawulo Allah nze saagibalagirako be baagyeteerawo era wabalabanga nga tebalina bujulizi kuva ku nze embeera egenda kuba mbi eyo hadithi gye twasembyeyo ku bantu abazuula mu ddiini gye twali tutakoonyeeko ku nsonga eyo mu hadithi ezo hadithi y'olwaleero mu bufunze barakallahu fiikum qaala walahuma hadithi ng'eva mu bitabo bibiri byategeeza ekyo kya Imamu al-Bukhari ne Muslim nevako Imamu al-Bukhari ne Imamu Muslim mu bitabo byabwe birungi mami mauludin yuladu illa ala al-fitra ilafudhu bwetu bwyajja amakuba agasinga agamanyiddwa hadithi ejjange gamba kullu mauludin yuladu ala al-fitra hadithi bwetu bwemanyiddwa nederine kuba nayo terina buzibu tofu mami mauludin yuladu illa ala al-fitra ekkuba erimanyiddwa ennyo kullu mauludin alaikum salaam hayakumullah sheikh mashallah zakallah khair kullu mauludin yuladu ala al-fitra dire kuba erimanyiddwa ennyo eryasaasaana nga tuufu
Nalyo nelino tufu Sheikh lyalese mu kitabo kino nayo liri mu Bukhari ne Muslim ma min mauludin yuladu illa ala alfitra teriyo mwana yenna azaliwa okujjako nga azaliwa nga ali kububumbwa kabenga Margaret ya muzadde John Peter omwana yazaliwa nga ali kububumbwa aliku tawhid ne wabanga mama fina ya muzadde naam ilo akubaya ngana biwagendo tulagano ya inzo mutu ala mikolo ni mamu zeno neno neye na ye na omwana azalibwa abera alikububumbwa mumukube dala nabia gama mami mauludi ila yuladu ala almilla teriyo mwana azalibwa kujja konga azalibwa alikumilla yobusilamu aliku tawhid era mu hadithe tuigamu nti abaana damu bonna oba tatawe mulokole mukristaayo musamize okuzalibwa kwabwe bazalibwa nga bali kububumbwa tawhid tebalina kakwate na shiriki era eno hadithi eyanukula bannabi abuwangwa abatera okuliriza nti ekika kyagundi empewo z'ekika alike mpewo z'abajjajjaabe teriyo omwana azaalibwa nga empewo z'abajjajja ziri kuyeba babimuteeka mu butesi ne bamutwala bana abazadde nga bwe tugenda olaba mu hadithi eno ne bamutwala mu kusamira naye buli mwana yenna azaalibwa era teriyo kika nga kyo kirinamu abantu buli omu azaalibwa empewo zaabwe aliko empewo zaabwe la abaana bonna mu buli kika bazaalibwa nga bali ku ki tawhid lwakuba bana abasamize be babikuliriza ne bagamba kino omwana bw'azaalibwa alina kukolebwa bw'ati be babikuliriza ebyo naye tebirina kye biri balina kubanga bonna baddizibwayo ku tawhid era empewo ezo tezirina kye ziri tezirina na kye zisobola eggulo bwe twabadde tubyokya ebutambala waliwo abeekanza omumu ku bazeeyi paka mu bisembezeyo eri bijja bwatukira wano kati abantu okuty okwo kwe babirinamu mbwe ebyobuwangwa ebyekika tebirina kyebiri tebirina kyebiri era eyo daawa nnungi okwongera okulaga abantu nti ebyo ebintu biki binafu wadde waliwo abagirwanisa bagivumirira kirungi okwongera olulaga abantu nti bannaye lubaale mandwa tebirina kyebiri tebirina kyebiri binafu nga bw'okiwulira kati twabivuze ne tubitekana mu bbuutu eyo nga tuga tugende tubyokye naye nga tebisobola ga nti kuba kwerwanako nti bibuuke mu bbuutu tebisobola ebe batiisa abantu nti emizimu giyingira wala tebisobola ab'ebitiibwa oba oyingira buyingizi nnyumba yo bisimillah tebisobola byonna lubaale yennadduka bw'ofuluma ne zikiri eyo entuufu emanyiddwa byonna ebiri awo mu kkubo ne byesiga bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawla wala quwata illa billah kati hadithi eno eyanukula buli yenna alinamu endowooza nti waliwo abantu nga bo bazaalibwa baliko emmandwa oyo mwana yazaalibwa aliko empewo z'abakitaabe bajjajjaabe empewo z'abajjajja zituulamu bukooyo abantu babigendamu bugenzi bo bennyini be bakafuwala ne babyeteekamu ne allah abantu abatonda nga bali ku bubumbwa ku tawhid era mu hadithi ya sahaba eyitibwa iyad ibun himari المجاشعي حديثي إلي مسلم منتوف حديثي مبانفو الله يقام حديث القدسي وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم الله يقام النتون دا بدو بانجي بون نانجا باري كبوهوم حنيف يمونتو أتاري مشيرك nga yanaaterera ku tawhidi Allah bw'atyo bw'atonda abaddu be bonna bonna nabbi agenda natuwa ekyokulabirako ekijjayo ensonga eyo abashiriku bagitegeere nabo allah yatonda abantu be bonna nga bali ku mulamu ogwo gwa kumusinza
Neobuzi ubuwa vawa. Wa innahum atatuhumu shayatin. Fajitalatuhum andinihim. Shayatini zaba jira. Nezibe tolola. Nezibe jia kububumbwa wabwe. Kudini yali Allah jiaba tondirako ya tawhid. Shayatini ezomu majini nezomu bantu. Ziberawe ezomu bantu. Nazala umwana atena mutu ala mulubali. Ayari wadeyeva za Allah. Nasome duweze nunji. Nakole mikolo ngeja akika. Ata mutu ala mulubali. Eyeva shaitan. Jebali. Aba zaddamu nga shayatini. Zijaba na kumulamu gu kusinza Allah. Niziba tu ala mubilala. Allah wanoche ya gama mhadithu al-Quduseno. Wa innahum atatuhumu shayatini. Allah nga mazo kutonda abadubenga bali kumulamu gu kufayba zaribwa. Shayatini zijia nezibe tolo la fajitalatuhum an dinihim. Niziba sika, niziba kunga kunga weziba zeno paka weziba jia kudini. Ezo shayatini zikola kutawera tezitula. Neziteka we mbele yenja ulo okujia abantu abo kudini yabwe. Ithan muhadithi eno tuize mubarakallahu fikum. Ndishiriki mugwira. Mugwira yasanga abantu kumulamu wangu abo kwa tauhid. Najjaba jeko mugwira mchitundu shiriki. Mabola umutu wajjaba desu wa mchitundu. Ne shiriki nebu atyo. Kana nasu ummatan wahida. Ayin suratu al-Baqara. Ayin chijifulobu nungi hadithi Ibn Abbas. Abantu wabali kumulamu wangu. Ibiase vyo nabiyo na. Ne shayatini nezigena nga ziba uundiro. Kusinza ama sanamu ebibumbe bali bataddewo. Nenga kuva Allah bwe yatonde ensi. Nga bantu bali kwecho. Ekitegeeza nti ebyobuwangwa bye byalumba abantu. Abantu bali ku ddiini. So si ddiini yasanga ebyobuwangwa. Ebyobuwangwa bye byasanga ki? Eddiini. Oba ekyo kitegeerekese bulungi. Hadithi mulimu obujulizi obukulaga. Bannabyabuwangwa be balwanise eddiini. Ddiini baagisangawo. So si yombu yabasangawo. Ddiini yatusanga n'ebyaffe. A'udhu billah. Abo bali imba. Beba eddiini eno ye yasookawo kuno ku nsi. Era ne nabbi gwe tuvaamu. Naye yali mu ki? Yali musiraamu. Teyali mu nnabyabuwangwa. Nabbi Adamu. Ekyeri ebbanga lyonna kye yaliko tawhid. Shayatini ne zijja nga zisika abantu. Zibazza ku buwangwa ne zibateeka ku mbeera eyo ne batandika okukuliriza embeera za bajjajja naye ng'ekituufu ekikolo kuffe tauhid ebitonde byonna ekikolo ku byo kusinza Allah tabaraka wa ta'ala ma min mauludin yuladu illa ala alfitra ekkuba erimanyiddwa obulungi nabbi yagamba kullu mauludin yuladu ala alfitra. Muhadithi eno nabbi agenda tulaga nti bano bataata bebamuteeka mu ddiini eno ey'ekiyudaaya ey'ekinasaara yama nabasinza omuliro naye teyagamba au yuslimanihi oba bataata bebamufuula omusiraamu nabbi teyakyogera lwaki nti omwana azaalibwa ng'ali ku bubumbo obwo abeera musiraamu abeera ku bubumbo obw'obusiraamu kye bayita obubumbo obwo kwekuba nti talina mumbeera za kulowooza nti lubaale yagabirira yakola kino so si kuba nti azaaliwo amanyi amateeka g'obusiraamu ekyo nzize nkikkaatiriza teri yazaalibwa ng'amanyi eddiini nti oluzaalibwa azaalibwa ku makya olweggulo ne bamuwa akazindaalo n'atandika okusomesa ali mu mwaka gumu ne bamwetolooza ng'akakaana akali k'amajinni ke baatambuzanga emyaka egyo bakayitanga Seeka Sharifu oba bakatambuzanga bani bajja mwana manye dini ne bakateekanga mbisawe ebyenja ulombo kasomesa ago majini ge gababeerako na kusolerezaako sente eyo katemba afaanana ku bwatyo babola abavuuka bamu ababeera ennyo ku mulimu gw'okusolooza sente ne baleetayo ahadithi ezitaliiyo babeera okwo kulusi ku mativi ku ziradiyo babaleeta ne basoma ahadithi enfu okusobola okusika abantu. Nasoma hadithi natuka n'okulukisiza akamaziga nga basoma ebifu wakayima ne wango. Basobola okujja mu bantu sente.
Allah tusasire egulo musomo gwe nabadde ko bwe twabadde butambala gwabadde guli ku nsonga nakonye ku nsonga nnya lwaki abantu bakola shiriki lwaki abantu bakola bida nga te nabbi yaleka asomeseza tauhidi obulamu bwe bwonna n'avaawo ng'asomeseza sunna naye ekireese obuzibu shiriki okulemera mu bantu ne bida ensonga y'obutamanya ddiini ensonga y'okubiri gye twawadde aljahalu biddiini abantu obutamanya ddiini neetuuka ng'abantu abatamanyi be baagala boogere mu ki mu ddiini olw'ekyokulabirako sekasenjala kye yaleeta kyekyokusanga ku mizikiti n'osanga bakiyamaani tasomye wadde ku ddiini naye nga yayagala alamule ku ddiini ne bamuleetera aya kiyamaani olw'okuba alina pulado ne kalina ayagala yabawa amateeka ku mizikiti anti abantu babalonda bwe batyo balaba ku kitundu sajja alina pulado oyo era ne kalina nga bamuwa obwa kiyamaani abantu abo nabo boonoonye eddiini abalonda ennonda efaanako bw'etyo sajja bwe bamulaba alina kino alina takisi bbiri ogenda okulaba muwadde obwa kiyamaani ku muzikiti alina kino la ebisiwe tulina okusinziirako amateeka agalina okukola ku muzikiti ddiini oyo gw'osanga atamanyi na kutola bulungi salaamu ajja mu lukiiko ng'atabuse salaamu n'agigiraagiraawo n'agamba imaamu tumuggyeko naye nga bamuggyeko tasobola wadde okusoma ki oyo seeka tadda wano beebose boosanga bakambwe baleeta seeka yasomeseza ku lumbe n'amugoba tebadda wano tebadda wano eirimu tetujagala eyawula mu bantu era nga bonna balina okumuwuliriza ate kiyamaani alina pulado banaddamu byayogera ne bazanyira mu ddiini olw'embeera ezikola ki ezifaanako ensonga nnene eyonoonye nnyo eddiini eyo ne bw'otunuulya naffe wano e Uganda kati ku mitimbagano kwonna abavubuka ababeeraawo ne baseesaamu mu mbeera ezo kuleeta hadiisi ezenfu abasinza osaasaanya ebyo ebitaliyo mu kwongera bida amaaso ebimu ebituusa ne mu shiriki beboobo baseeka midiya abali okwo ku mitimbagano baseeka midiya abo nabagamba jjajjaabwe baamutta bwe yamala okuyisa fatu wezitakola ki ezitaliyo bamubuuza omuntu assa abantu 99 talina tauba ne bamutta nabo bakubyeko okwo ku mitimbagano okwo ne katembo ow'enjawulo gwe bayisa okwo wallahu lmustaan obutamanya ddiini nsonga nnene eviirako okwonoona eddiini ate nga baagala abo bakole ki boogere mu ddiini ya allah tabaraka wataala bighairi ilimu nga tebizimbiddwako kumanya omuntu aba ayagala okumanya eddiini alina kumala gisomaye si byamagero kikeera nkya kyekoyo ebintu byonna birina mu mutwe nedda olaba nabbi yennyini allah yamugamba wakadhalika auhaina ilaika ruuhan min amrina ma kunta tadiri mal kitaabu wala l iman allah yamugamba yali talina kyamanyiye tafasiri ez'eddiini kino kikolebwa bwekiti allah yagenda abimuyigiriza waallamaka ma lam takun taalamu era nabbi olw'okuma nti yali ku bubumbwae ne byabbe baakolanga mu makka yaddukanga n'avaamu n'agenda neeyo omujjukira obubaka gye bwamusanga mu mpuku yali ku bubumbwa obwo nga tayinza genda mu mbeera eyo yakusamira era entegeera eyo etuvuunulira aya egamba wawajadaka dhaalan fahada aye etegeeza ki nabbi okuba nti teyali mubuuze nti yasinzanga amasanamu nedda yali kyatamanyi yengaziya y'amateeka g'eddiini ag'enjawulo aye kyeyali etegeeza kuba teyagendanga mu masanamu gasinza naye wano okuba kyeyali tamanyi bambi sallallahu alaihi wasallama ge mateeka g'eddiini sala esaalibwa bweti tobola allah n'amusindikira jibuliru n'emusomesa saala bwoti kola bwoti amateeka ago ag'enjawulo nabbi yali tagamanyi allah n'amusindikira jibuliru nejjanga emukola ki emusomesa alaihi salaatu wassalaamu ithan nabbi n'agamba omuntu yenna azaalibwa ali ku bubumbwa wabula fa abawaahu bazadde be ababiri nabbi yayogera abazadde ababiri taata ne maama olw'okuba nti abantu abasinga bwe batyo bwe bakula bakula ne bataata baabwe ne bamaama baabwe naye hadithi tekoma kwabo ne bwaba ng'oli akuze ne jjajja eri abakula ne bajjajja ne babasomesa okusamira
nabo kiba kimbe eri abakula ne basenga ne bamutwala mu basenga n'amusomesa eddogo abo nabo nabbi ababoogerako wano niyo oli bwakula ne taata n'amuteeka mu ebyo ayingira mu hadisi eno nabbi agafa abawaawu yuhawidani au yunasirani bataata bano ababiri oba baba akuze nabo bonna be bamutwala mu buyudaaya oba mu bunasara oba mu bana abasinze omuliro yumajisanihi nabbi okwogera ebyo ebisatu takomeka wabula kyonna ekibeerawo be bamutwala mu kwabya ennyimbe kaana kato bambi kalyawo ne bakambaza ne bakateekamu n'obugatto ne bakatwala mu lumbe lwa jjajja bambi kalyawo ne bakakuliza ku mbeera eyo ne bakajja ku mulamwa Allah bw'akagerera n'ekitaata nga kyekyo kisamize kyekikateeka mu mmotoka mukambaze mangu ne bakateekamu ne bakatwalayo mu kyalo kubagende bafuibwa ku mpewo buzibuvaawo ku bazadde abo ne Allah bw'asaasira oyo mwana bambi n'akulira mu mbeera eya tawhid aba yeesiimye aba yeesiimye era Allah bw'akuwa n'okulira mu mbeera ey'abataata abo oba weesiimye nga bw'olaba ku bamanyi abamanyi bakireeta nnyo kati nga bw'olaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah famire gye yakuliramu eya bannatawhid taata we Abdul Halim jajjawe Abdul Salam nga famire yonna yayirimu Allah n'amusaasira yonna n'akulira mu tawhid era n'asomesa tawhid obulamu bwe kati Allah ayinza okugerera nga famire yeyo bataata be babeera bwe batyo bakojja basenga era nga bwemukiraba n'olwaleero obuzo obuvaawo ku zifamire genda okulaba kojja mukambwe nnyo kojja gundi Ismaili gwe baatulekera yakambuwala waliwo gwe baataddeko awo ssebo ng'akolima omwana yagaanye okusonda ez'okugenda ku lumbe balwadde lumbe dduwaza we zityo ssebo mbu n'akolima awo n'anyiiga nayomba ensi ojja giraba ebikolimo temuli makulu ebyo ebifaananako bwe bityo ebyokutiisatiisa tolina bagondera kwetaba mu nsonga ezo nakuwaayo ssente tobiti ebyo ebikolimo tebina kye bigenda kukola ne bwe bakunyiigira bonna tebalina muliro ate Allah bw'anaakunyiigira agenda kuteeka mu muliro kati faayo kumusanyusa Allah bw'akusanyukira jjana ate bo bwe bakusanyukira tebagenda kuwa jjana kati lwana kusanyusa Allah tabaraka wa ta'ala idhan ebiseera ebisinga bano bazadde be bajja abaana abo nga tumaliriza nabbi n'afunza hadithi eno n'ekyokuyiga kino mukiwulire n'agamba kama tuntaju albahimatu bahima jamaa nga bw'olaba ensolo abalunzi b'olabanga oba ente embuzi bwezaala akaana kaayo nga konna kajjudde bulungi Allah bw'agiwa n'ezaala nga kajjudde bulungi amatu kwegali abiri amaaso n'okalaba nga katambula akaana akakayana oba kakabuzi akaliga nga katambula bulungi konna kajjudde ebiyungo byako hal tuhisuna fiiha min jadaa olina kyokalabako ekibulako Allah bw'agisaasira n'ezaala bulungi nga tolina kyolaba kigibulako embuzi eyo nga kabuzi kadduka bulungi oluvannyuma lw'akaseera nga bakazadde akati ako akakoko nga byonna kalina ebiyongo byako bulungi hatta nabbi n'agamba okutuusa obuzibu obuyinza okuva bano abagenda okukalonda hatta takunu antum tajdaunaha mwe muyinza okukakolako obulabe oba mukagirabe kati mukayingiza n'okakuba okugulu nimu abantu ababeera n'ettima eryo tafa engeri gyabuyingiza kakyalina kato naye akakasuko bukasi genda okulaba akamenya okugulu obuzibu buyinza okuva ku baana aba naye Allah ayinza ogisaasira ente eyo n'ezaala bulungi akaana kaayo embuzi nga keeyagala bwe kabuukabuuka kadde eno obuzibu buyinza okuva ku bano bano kati oluusi abaagala obukuza obulungi beegendereza baani b'obulekera obubuzibu obuyana kati ekyo nabbi ekifaananyi kye yakuba bw'oba oyagala osigaza tawhidi weegendereza oluusi b'owangala nabo bayinza okukuyuzaayuza
nebakutwala mu shiriki. Wegendereze eyo hadithi ya Galatutisa. Olaba abantu aba basamize samize abashiriki. Tosembera bayinza okuyuza yuza. Nebakujja ku tauhid. Gabola akabuza akubeka wangalia mbantu abali netima. Bayinza okakubeeri ogenda okulaba ku lukumenyese. Okagira bati okutu. N'omwana bw'aba Allah mukuwadde tomutwalayo mu kyalo mu bajjajja b'omanyi aba basamize. Otegera nti embeera eriyo tomutwalayo. Mwana ajja kubeera mu mbeera eyo bamutagule tagule amalirize nga mushiriko. Nabbi yawe ekyokulabirako kirungi. Yagamba nga bw'olaba akabuzaako akaliga akate nga bakaza tekabaako kikaliko kyonna. Oluusi bano abayetoolodde awo be bakateekako embeera eyo bakakubye okutu kuvuddeko bakakubye okugulu oli akakubye. HT, abo webayinza okukatuusa ku mbeera eyo efaananako bwetyo. Nas'alullaha assalama. Nabbi bwe yamala hadithi eyo, Abu Hurayra bwe yamala okusoma hadithi eyo, n'abaddizaako aya eno, fitarat Allah allati fatara annaasa alayha. Obumba bwa Allah bwe yabumbirako abantu, tauhid, Allah gwe yayagala ku nsi. Era buli yenna aleka obubumba obwo n'agenda ku birala, agenda kubeera nti amubonereza Allah tabaraka wa ta'ala. Era omuntu okumuzza ku bubumbwa bwe kyangu, naye okumuzza ku shirika olina kubonaabona, kumumatiza ennyo. Kyobola balina obinnyonnyolera ennyo ne bayomba kati kirina buzibu ki, nga bajjajjawo bwe baali kyokka bajjajjawo baali basiru. Shiriki oyo abantu gwe babaamu okumumatiza, naye omuntu ali ku bubumbu ategeera obulungi bw'asirikira bw'ati. Agamba butuufu twabya walumbe naye abantu bongera kufa, tuvuddeyo kumwabya naye negundi yafudde. Omuntu ategeera agamba tetulina kugenda mulumbe. Omuntu ategeera bw'asirikirira kati abo abalongo be basiba. Ab'eggulo twabaddemu naba mirundi ebiri nga tubookya e Butambala. Omuntu asirikira agamba naye baana batasobola kwetaasa, bwe babookyereza bwe batyo ne babookya. Oli bw'asiriikirira alaba nga tebalina kye bakola ki kye bali, olina kumala mumatiza nnyo, olina kumumatiza nnyo. Abantu basaana batye nnyo Allah tabaraka wa ta'ala b'ebitiibwa. Ebintu omuntu ali ku bubumbwa bwe tebimutiisa. Naye wallahi abantu bakyalimu nga bagamba basiraamu naye nga ebyo bintu bakyabikuliriza n'okubiyimirizaawo. Wallahi bwe kiri. Lero nagwengezesezza mu darusi ya fajiri, baada al fajiri. Ne mugamba sente nzirina ku sente ze twaggye mu bibbwe eggulo. Ninawo ze ninawo kuba mbadde nasigazaamu ko twazigabye, nange ne mbaako ne ze nsigaza. Ne mugamba nkuweeko. Wallahi yeegiza oleke. Naga, waibi, tomanya, bolai kabamba mwina duwaza mwezanjaho. Biyinza okugirayo mu nyumba ne bikola ki? Leero wallahi ku fajiri ngenza okulaba lwe omusajja kamuleke nga tezirina buzibu kati nze nga tezinjokyezza. Ako waseka. Buziyinza okukola ki? Kasulemani yazaagala. Ithan ab'ebitiibwa tulina okimanya nti ebyo tebirina kye bikola ki? Tebirina kye biriyo. Era abantu okumatiza amantu okubatwalamu ebyo olina kunnyonnyola nnyo. Obusibwe obuwumbwa bw'abantu, obuwumbwa bw'abantu kusinza Allah tabaraka wa ta'ala, kudda ku tauhidi. Wewe obuwumbwa kwekwokwesiima. Yenna yenna anasisinkana Allah n'ekyo agenda kubeera yeesiimye. Ab'ebitiibwa abalungi, barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Yagala kwongera kubajjukiza tulina ekibiina ekya hijja ne umra ekya alaqidatu awalan hijja al umra services. Wenjogera kati twaguddewo enteekateeka okusobola okugenda mu bifo ebyo twongere okwejjukanya enzikiriza. Twaguddewo enteekateeka eyempolampola kati oyinza okuba oyagala okugenda mu Ramadhaani y'omwaka guno oguddako, mwaka ogwo oguddako oba hijja, osobola okujja mpolampola insha Allah n'olaba nti twogerezeganya ne tulaba engeri gy'okola ki y'osasulamu mpolampola ne wetegekera hijja ne tutambula ffenna biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Oba umra ne umra ezibaawo ez'enjawulo biseera ebibaawo oluusi nga ziri wansiko ojja ne twogera insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
nabwekito n'omwaka guno tukyawandiisa abagenda okugenda mu hijja tukyawandiisa insha allahu tabaraka wa taala. Namba somere namba yange yesimu mukubireko twogere insha allah 0758 58 10 0758 58 10. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم. وفي سيزا فيزيري كو كينغزوي بلازا اوبوزيت ني بوكولا ابا بوكولا ابا كيميكوز وتولا وغلو كوماليو غواكساتو روم تي 5 كوتيزيمبي تشيتي بو كينغزوي بلازا او وتولا ان شاء الله kweli ku container village kasotu ka container village obasebana Kisto Road ujyo tusanga. Barakallahu fiku, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.